Mbalamusizako mwebale kutugo belira nsubira muri bulungi mwebale nnyo nje mukwasaganya onakulalira omukulu amanyikiddwa nga Kyagulanyi Ssentamu ono nga ye principal wa NUP akwatidde flag eyabannaffe aba National Unity Platform era ng'avuganya ku bwa president ennaku z'omwezi 14 y'omu ku basajja ndoza ye musajja asinza okuteeka akazito ku kampeeni za luno asuza Museveni nga teyeebase bonna first family ezuli etunula olw'omwana omulenzi ono na Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Na ye, amidi okuvali alangirira nti agenda kuvuganya kwa president. Bintu bingi ebiza bimutukako, ebiza bimuyuya. Era nga akubide campaign zineze miezi esatu zetuyisemu. Mu mivuyo, miezi noze esatu kwebiri. Mivuyo miitirivu nnyo, okuvali alangirira nti agenda kujja mu kintu kino. Abadde nga jafafagana ne government eriko. Na abe byokwerinda. Bobi Wine onakulwaleero ku press conference yake dokola emagere. Jukira ebya campaign yeso nabyo muzamu ngembere tabuse yabade supposed kubera kalangala na gambo wae wanye wao kogende kalangala bagenda kukwatira yo bwatu nakabuka na gambo wae sija genda asaza unakulwa lero ateka omusango mu ICC International Criminal Court ngawa abira president yo likaguta mu 7 sako ne muna maje jeno Eritu Mwine ngaba wabira olwa crimes against humanity obo kutuntuza obulamu bwa bana Uganda ezimu kusonga za baguddeko abatunuliza brutality nadala bebyokweli na jibazi batusa ku bannamawulire ku bannayuganda ab'enjawulo agasemu n'ensonga eza November Massacre agisemu November Massacre ezaalulo bamukwatirye luwuka mujjukira ebiseera ebyo abantu bwe batabukira mu November ono ebyekalakasa bubi nnyo tugenda ofa mukakalakasuko ng'abantu 50 mu bana bali reported okubeera nti baafa Bobi Wine bagamba these were all innocent Ugandans abali bekalakasa olwa freedom munange ne bamaliriza nga b'ebyokwerinda babazinzi mu ebyasi under the command of General Yoweri Kaguta Museveni okusinziira ku Bobi Wine. Era wato Bobi Wine agamba nti bwatyo asobodde okubanga awawabira Eritu Mwine General President Yoweri Kaguta Museveni zaako ne bannamagye n'ebyokwerinda abalala bagende bafacinge ICC na National Criminal Court ne bakkooti ya nsi yonna bada niko kubanga babitibya lwaki obulambu abana Uganda babutwalange ekyokusaaga n'ekyokusaagirako bano bitwogerako bamaze emyaka egiri mu 3 mbuyinza era nga baagala entebe mu binnyo badde mbakalakata emyaka 5 balenge basobola okubanga ate bakonekitinga ku myaka 40 egy'okufuga Uganda eno. Muze nga mbiwulira nga ab'ebyokwerinda bajja bafaafagana ne bannayuganda ab'enjawulo ssaako ne Bobi Wine yennyini mu campaign trails ezibaddewo. N'omukulu ono General Eritu Mwine azenga akasukira bannayuganda ebigambo ebikaawo ebitali byangu ebyokubagamba nti munnange n'agezaako okuleeta akajenjegule ajja kuwulira kinaava mu mpale y'ebiraka era nga bino bwetwogerera bannamagye n'ebitongole eby'enjawulo beetegefu bulindaala okufaafaganya omuntu yenna mbu alowooza nti ajja kutabangula emirembe gya bannayuganda mu kulonda era nga ne guli gye ndabyeko nnaku lwaleero omukulu Peter Lokech no omukulu ya amyuka police omukulu Lokech anaye alaalise bubi nnyo n'agamba nti mwe mutawona ekinaava musinga munaleeta emitabanguko. Bobi agamba bino tebajja kubigumiikiriza kubanga bo tebalina musango they are just fighting for freedom of Uganda. Era batyo ne basalawo ensonga zino baziteeke mu ICC. ICC eno yali enoonyeza okuba n'abantu wammanga Dominic Ongwen omu ku abo abali mu kibinja kiri ekya Koni yakwatibwa era nga zino zonna zona cases zaali filed by President Museveni ne bannayuganda abaalopa Koni olw'okutigomya bannayuganda waliwo Vincent Otimo mujjukira n'ono omusajja w'e Sudan ne gwe baakamala okuggyako Bashir ICC yali emuwenja bubi nnyo ng'eyagala mukwata ne bakwadde yali mumukwata olw'ensonga nti bakulembeza ab'enjawulo baprotectinga kale no byebyo nze wasi Emmanuel mwebali nnyo okwanga mutugoberera.